ekitiibwa kitandala mujje tukagulewo abantu batandika okuteekamu ebibuuzo byabwe naye tugulawo akabokisi kano sikakuwemuliramu sikavumiramu bantu sikakwaniramu wabula akabokisi kalowooza ebizimbe eggwanga atugenda kuza waggulu People power! So akabokisi katuwe kafaanana akatuli kaakano katono nnyo ekola ogireeta bwe ziba nyingi nnyo musoejjayo emikono yasoosemu n'ekirowoozo ebizoganya byonna byonna tubyagala zooga zooganya zooganya buli woolizoganya ekirowoozo ekisooka kiikyo kigenzeemu atukikubireko mu bugalo empeta tegendera ebirowoozo ebyo tujja kugulangawo tubikuŋŋaanye tugenda kubanika komiti kabijengamu kabikuŋŋaanye babireete paka ku high command tusome era ndowooza n'abasinze nga tujja kuteekangawo n'ebirabo omuntu anaabanga asinze okuleeta ekirowoozo ekirungi okuzimba eggwanga lyaffe mwebale nnyo mwebale ddala people power people power olutalo ngaliwedde tuliyambale engule olutalo ngaliwedde tuliyambale engule tulivuma mu Uganda people power is our power. Our power is our power. People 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 power is our power. Is our power. Kale kakati tutule mangu kale kakati ndowooza omugole katubuuzeeko atubulire n'ebigenda mu maaso naye tatukweka n'ekimu ebintu byonna byonna byogere nga bwe bigenda mu maaso si bwe guli wekisabasekama wa Facebook person tutabbiremukko bigenda bitya people power our power people power kakwise kuno people power our power people power okay bana edi musanyi kubenga kyako munzijeyo mu mirimu egy'eggwanga egiri serious yamani nyazi musajja tali serious angambe sebo senyonyi gyalina okulonkinga suggestion book mugandi bize bana edi bize nene ngamba elewe gino mirimu mikulu katujje tugikwasaganye ate nzireyo kwasaganye emirimu ebyayo gy'eggwanga naye ndi muzanyifu bane mwebale tusabira mayinze nabagamba nti engule nyingi ate zitulina okwambala era nabalabulako nti eri engule nga tetunajambala eno tujajambala mugamba awo yeseka mwayogera bwogezi kati engule yavuddewo eyo kati amaanyi tulina n'amaanyi kuba kati ngenda mukizoganya nga mmanyi nti bwefunayo ebiki bisago nga ngendeka nga bankobaka amasaagi naye ku mulamu ogwaleero suggestion box tugironkinze era nga bwe tubadde tugamba tujja basaba ebirowoozo byammwe mubituwe tujja bisaako nnyo essira kuba ffe tukkiriza nti amaanyi gava mu bantu so twagala okuwuliriza abantu boki tebagamba mulamu waki gwe baagala tutambulireko bwe tusobya nga twagala mututereezeemuko manye obukulembeze bwe tulwanyisa kati bannakyemalira Sebi nagenda nabagamba nze kiki simanyi kiki muyinza okumbulira netugamba nti mwabalina otubuulira engeri gye tulina otutambula nga people power sebirowoozo mu bituwe banaye tujja bisoma era tujja kukola ekisobokera ddala kyonna okubigondera ebirowoozo binamutuwadde
Mwebale nnyo mwebale eddala munansonyi wangenda baddukako naye abakulu bakyaliwo omukama bakulu sebo webale nnyo people power sebo webale nnyo abanyabo ne basebo ate kakyafu banyabo ne basebo ebintu byaffe nabagamba biri fomo naye tubikola informale tuyinza nga obutabategeeza nnyo action gye tugendamu buli kiseera waliwo abadde bagamba mbuno waliwo scientific election kiki ekiraga mbu waliwo scientific waliwo sayansi yenna ebyo tetubikkiririzamu tugenda kubeera nga tukuŋŋaana njagala mukubira pulezidenti waffe engalo omulimu gwe yakoze eggulo ku CBS amaanyi nnyo tugenda kubalaale tugenda kukola processions buli kimu kyonna tugenda kukikola wansi w'enjuba okulaba nga bannayuganda message ekola ki batukako kakati nebaza abantu bano wammanga nga bulijjo naye mbadde mbasaba nga programu yaffe ebeera tuyimire tuyimbe oluyimba lw'eggwanga tumale tusabe essaala tutandike Uganda negola pozi, we lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we always stand. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya tuliyambala engule zimasamasa olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. People power. Lucifer tuwe sala mangu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, tukusaba tukwebaza mukama taata. Webale kuwanira kisinde kyaffe kikyali kito nnyo naye okubeera nga ku social media kiri 98%. Mu bantu ba Uganda kiri 98%. Kama taata kano simanyi gaffe wabula maanyi go. Tukusaba tutambule naawe mpaka tuyingize State House. Kama taata ebirowoozo ebigenda okuva wano taata nkwebaza. Abantu abagenda okuteesolwayo balungamye basobole okuteesa obulungi era ebirowoozo ebikuuma eggwanga era tusaba otujje wano tusaba abakulembeze baffe mukatata bongere amaanyi okuviira ddala ku pulezidenti waffe odde ku sekuritale jeni waffe Lewis Lubongoya odde ku mugole waffe omupya eyakayingira obufumbe mukulu Jowero n'abalala bonna management mbeebaza mukama taata byonna tubikwasa eri erinnya lyo ebyo byonna tusanga tuyita mu linnya lyo ya Allah. Mwebale nnyo tutule tugenda kutandika mangu kubanga abogezi tuyinza okuba n'abogezi abawulirako ddala naye mu kiseera kino ngenda kusaba ekisooka kanneebaza abantu bano abali ku briefly abali ku task force ya informal sector okuli chairperson waabwe Nakitende Mavis yimirirako ku mbala mangu. People power. Kuliko lake Peter Lujja oluwa People power! kuliko Rehema yakolanga secretary waabwe aluwa Rehema kuliko Nabakoza kaliwo waliwo Sempa Sulaiman. People power. Sita Mukisa. People power. Semanda aluwa waliwo Sendono Dennis Tefragaliza. People power! Waliwo Lumuru Richard wa security aluwa Lumuru Ronald. People power! People power! Museveni must go. Kafero Paulo aluwa ali mu mbaga yawasa kunakulemu ne spokesperson waffe by the way. Mulindwa Nasif taliwo yakulembera Freedom Border waliwo ne Makumbi Isa. People power. Bwana Semugoma mukyala Nusifa abatuyambe nnyo mu informal sector ne Panado Katumba. Hakimu Kiza oluwa
People power. Our power. Naye essaawa yonna informal sector eteekateeka okwanveiringa okulembeze bwayo enteekateeka egenda mu maaso kati mu kiseera kino kanyanirize mukyala Aisha Kabanda asooka tukubira mu mubala y'omu ku baparticipants ba leero nyabo tukubira mu mubala tobaddeewo. People power! Our power! Eddoboozi ligenda linjiramu ekisajjasajja siritegedde bulungi. Kati mu kiseera kino ssebo kantwale omukisa guno okulista executive secretary waffe omukulu David Lewis Luwongoya atubulire ebifaayo kubanga tetuyinza mulinda kujja twamwegayidde atubulire ebifaayo abantu baffe abawansi baagala okumanya ekigenda mu maaso ku secretariat baagala okumanya position zaffe ku bintu ebibaluma okuli scientific election, digital campaigns, okuli expression of interest n'engeri secretariat engeri gyetambula sebo eddoboozi lyo abantu bagiriize n'osobola otugambako okusinga tubulire mu luzungu for communication purposes n'oluganda n'olunyankole. People power. Our power. People power. People power. Our power. People power. Aha, chakabi banange nesimenye okubeera wano ku function eno n'okusokera ddala okulaunchinga suggestion box yaffe. Eyo suggestion box nkulu nnyo okubanga eno people power twagala nnyo okuliriza abantu okusinga ffe betulowooza oba betukola. So kirungi nnyo okulaba nti tulaunchinze suggestion box eyo era tugiyise suggestions and ideas ebirowoozo by'abantu. Abantu bangi nnyo babadde batutuukirira nga batubuuza people power muyimiridde mutya ku nsonga eno oba eno, naye ne tubagamba ate mmwe mulowooza kimwe ng'abantu tuze tukola ebintu oluusi tugenda mu activity naye n'olaba abantu nga activity eyo oluusi bagiwagira endala tebagiwagira. Kati kiba kirungi nnyo ne tuwuliriza abantu bo balowooza ki ku nsonga ez'enjawulo. Amanya gange nze David Lewis Luwongoya era nze executive secretary w'ekisinde kyaffe era mu mbeera enjawulo mukkirize nyanirize omumyuka wange omukulu Comrade Aisha Kabanda ye deputy executive secretary ate nga akwasaganya nnyo ebyensimbi. Olwekyo bannange mulekerawo okunumba Katonda bwe mulumba. People power. Kati chairman Nyanzi yansabye chairman first of all mukubireko obugalo bannange chairman wa people power. Ono mukulu muzoganyi nnyo era yatuyigiriza oluyimba olwa zoga zoganya zoga zoganya ate naddamu luno ino kyekiseera kyetulina okulwana ebiseera eby'omu maaso tufune emirembe. Ino kyekiseera kyetulina okulwana mu biseera eby'omu maaso tufune emirembe. Ino kyekiseera kyetulina okulwana mu biseera eby'omu maaso tufune emirembe. People power is our power. Our power is real power. People power is our power. Our power is real power. People power. Our power. So banange, nze nsanyuse nnyo okubeera wano era kanjogeremu n'oluzungu. The movement has come of age. We've been operating for about 3 years now, and we've seen a lot of support from all Ugandans. Twatandika nga tumitingira mu kalumu wali kalumu akatono bwe kati nga mwe tumitingira naye kati Mukama n'atusaasira n'atuyamba ne support ya president waffe n'abakulembeze abalala kati tulina secretariat eri fully functional. Temwali mukudde mu era kati nga wano ku secretariat kyekitebe kyaffe ekikulu naye tugenda mu maaso nga tu openingawo offices mu ggwanga lyonna. Era omukulu ono akulembera mobilization gwe mulimu gwagenda okubeerawo mu bbanga lino erijja. Tugenda kutambula buli katundu k'eggwanga katino
tubeere nga tugulayo offices zaffe abantu baleme okutambula okuva ekyenjojo okuva ebushenyi okuva Arua okuva wa nga bajja wano ekamoocha secretariat yaffe naye n'ekirala banange njagala mulabe nti ffe eno movement yatandikira mu ghetto era ne tusalawo nti ekitebe kyaffe tetugenda kikya mu ghetto kirina okusigala mu ghetto waliwo abajja wano ne bawa advice ne bagamba omukulu lwaki tugenda n'ofuna office ekololo naye nagamba ekololo tugenzeyo kunonayo ki abantu baffe bali mu ghetto tulina okubeera ghetto ekamoocha era bwe tugenda ng'omukulu agenda Embarara asookera mu ghetto z'Embarara ekitegeera kubanga kino kisinde ky'abantu ba bulijjo bwe yali yesimbawo ekyadondo yagamba nti ayagala kubeera eddoboozi lya muntu wa bulijjo era ndowooza ebbanga lyamaze mu palamenti mukirabe nti agenzeeyo n'afuuka eddoboozi lya muntu wa bulijjo okitegeera kubanga eggwanga lyaffe nga bwe mukimanyi mulimu classes bbiri era nga bwe tuba twogerako waliwo abali ku tebo ate waliwo abaliibwa wesanga nga kati oli mu kategole ki there are people who are seated at the table and there are those who are being eaten. They are the eaters and the eaters. The eaters. So banange ffe ekisinde kino kirwanirira nnyo omuntu oyo the eaten abo abanyigirizibwa oyo comrade waffe eyafudde Hussein Walugembe owe Masaka omwana yeeyokeza oyo gwe tuyimiriddeko era banange taking a moment of silence olwa comrade waffe oyo nga tuyimiridde ku magulu twali eddakiika emu atumulowoozeeko era nga tugamba nti Mukama omwoyo gwe agulamuze ekisa. Amina. Ati tugambe wemmala nga mugamba amiina. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Amina. So banange kati ensonga gye tubaddeko naye kati bwe tubadde nga tutambula twabagamba nti eno si election bino si bya bufuzi nga bwe mubimanyi eno revolution ate eno mission mwabeesimbeewo ku bifo ebyenjawulo twagala mukitegeere nti temugenze mu kalulu ka bulijjo mugenze ku mission mugenze ku lutalo olw'okwenunula ng'eggwanga lyaffe n'olwekyo bw'ojja wano okupikinga form chairman yangambye njogere ku nsonga y'aba picking up forms bwe twatuuka wano ne tugamba abantu baffe omukulu ayogera order tulina okulaba nti tetukoma ku kya president kyokka twagala tutwale ebifo byonna okuviira ddala ku LC1 okutuukira ddala ku nsonga ya president kubanga omukulu honorable Kyagulanyi bw'aba afuuse president ng'akulemberera eri entebe tagenda kukulembera yekka twagala abeere ne palamenti ba LC5 chairperson tubeere ne bakansala tubeere ne ba chairpersons ku byalo kwegamba engombo ya people power amaanyi okugaza mu bantu kireme okuva ku state house yokka naye ku bifo byonna so ne tugamba tugenda kukola ki ku bakandidate abagala kwesimbawo ku umbrella eneya people power bonna bajje era bapikinge forms era kirungi nnyo so far ndowooza babadde bandiiramawo ku namba nga enamba zisusse n'okusuka forms zonna ziba printinga buli lunaku zigwako kubanga abantu balaba nti people power gwe mugendo nabo kitwewunyisiza nnyo kubanga forms zonna zetwateekako 10,000 zonna baze nga bazitwala so nga tetunamala na wiiki emu nga turegisteringa ekitegeeza mu wiiki nga 2 ojja kwesanga nga tuyina ate ogenda ku online platform yaffe nawe waliwo abantu bangi nnyo abayitirivu n'olwekyo tuba encouraging abantu bonna buli omu awulira nti akkiriza nti amaanyi gave mu bakulembeze amaanyi gave mu mundu amaanyi gadde mu bantu jangu okime foomu twagala wesimbewo okuviira ddala ku LC1 okugendera ddala ku bifo byonna tulabe nti tulina representation ku nsonga zonna era n'ekirala njagala kubategeeza people power secretariat kati eri fully functional era nga bwe mbagambye tulina abakulembeze bamu wano omukulu Kidandala yakulira mobilization ne coordination oyo avunaanyizibwa okulaba nti ekisooka tebakwata mu kalulu kaffe mukitegeera tebakakwatamu bagikwatako naye tetwagala bakole ki bakakwatemu bwe bakakwatamu kakole ki abookye mukitegeera ensonga ey'okubiri nti tulabe nti engombo yaffe ya people power etambulira ddala ogenda buli kyalo era tubeereeyo
nga buli lunaku ofuna calls nga 100 abantu bakubira esimu bava Kisoro bava mu Northern Uganda bava mu Eastern Uganda naye nga twagala coordination ne mobilization bano babeere nga basobola okutambula mu ggwanga lyonna nga babuildinga structures z'abantu baffe era ekyo kye tuliko. Era abasinga wano ndooza muli mu informal sector mwebale nnyo omulimu gwe mukoze mu people power. Ndooza it's one of the most vibrant departments of the movement. Era abantu people power kino nkyogera kubanga mbadde ndaba nga informal sector buli kyekwatako kiyitamu kitambula. Informal sector kubanga abo munange be bantu betufokasinzeko nga people power. Omuntu agamba nti nze ndiyo ndi wa bodaboda ndi mubazi ndiki kyonna kyoli beerayo ng'okola omulimu gwa movement eno. Mpozi ekisembayo Mr. Chairman wansabye njogereko mu Lunyankole Ssebo era mu Lunyankole olwo kanjogeremu ebigambo nga bibiri wakisatu. Abalukutire bamwena abali Mbarara abali Bushenyi Lukunjiri Kyenjojo Kabarole no mbicweke ebintu byonna itawa people power tutsimbwire twatandika olugendo olu olukuza kutwala mpaka mu State House. Ekyoza mu State House kyemutegedde olugendo olwo candidate witu owa president kandi otwalize kuhasirire mu kishana twagimuhire n'omukulu oba alikweta Kyagulanyi Sentamu Robert. Ero kyanatebe kyemukitegedde statement zange nzimala n'ekigambo kyemanyi mutegeddemu so that mufollowinga. Nitubashaba mulijeyo mupikinje form zaha haboka buli muntu ono alikwenda kwetsimba ahantebe yona kuva LC1 okujashuma LC1 okutendera kimwe ebicweka byona emyanya y'obwembezi byona ntwenda kukitwara so ntubagala mamani mulijeyo mwetsimbe kugira ngu itwe ngawa people power tulebe ngu yangeri twali chungura twaliho mu mikono y'abanyunyusi abo bantu abizire bakatwali hangaritu bakalina bakalito mbizu byone bitulumu abantu okuyita okufaburiza oba obworo oburwenguzi n'ebintu ebindi nk'ebyo ihangeri nibyo tulikwenda kubiri hamu tulebe ngu yangaritu lyaterera ejo niyongure etukusiba nitugamba nahabwe ekyo nyina kumaliriza dukumedesa oluteshongolo kitu mu Lunyankole oba njagala bayigiriza anthem yaffe mu Lunyankole era mwenna mugeya jimba tugamba musoke mulirize bulungi beni muddemu olutalo fululihwa tulyazwale ekirunga olutalo fululihwa tulyazwale ekirunga omuyuganda ensya olutalo fululihwa tulyazwale ekirunga olutalo fululihwa tulyazwale ekirunga tulyashemere mu Uganda ensya. People power. Webale munonga akishongura sebo webale nyo webale ddala. Omukulu David Lubongo yandifunye ku bibuuzo naye agenda tukulekanga bukyali tugenda kufuna Madamu Aisha afulumyemu wano atidde okwogera akomawo naye tulina ekizibu era engombo gye tulina kati gye tutambuza ekwatagana ne scientific election. Omubala gwaffe gwe tutambula nogugamba no to scientific election. Tuddemu no scientific election. Byonna byonna ebikolwa bye tulaga ensi kati ne pulezidenti waffe kiraga nti ekyo tetwakigondedde twakiganye. Mukimanyi bulungi nnyo pulezidenti Museveni tali nkola gye lyayisizaamu ng'agiyisa mu bantu. Mujjukira ku Mabira yagezaako okututwala ku Mabira naye yagaana. Abantu bakola ki? Bagaana. Ne bagezaako tulwanyisa okwambala bereti zino twavayo ne tukola ki? Tuzambala kyere. Ne scientific election twakoze eki? Twamuganye era tetujja mukkiriza n'abantu bonna. Kali mu kiseera kino kamba njulira omukyala Aisha Kabanda ajja tubulya political experience ye mu ddakiika emu yokka kubanga atambudde olugendo lwe terubadde lungi era ajja tubulya n'obunafu
obuli mwenaale munafa kakati nyabo katwanirize ebiyogere byonna naye nga tukwaniriza nnyo nnyo twakakwita emirundi 3 nga tojja ogwokunoma ze nojja obugalo People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. Gemini. Gemini. Kati basi bali banya wazanyisa okubasinga. Erinya bali bakulide Aisha Kabanda na Lule. Tubu tukamtambala. Newe kitiwa yasalawo ze tubere wano tukola omulimu tuzoganye ekibuga kubona kyo kitegeera bulungi amina. Kati omukulu ono yansabye njogere ku scientific election akalulu ka science kati fe abantu ababulijjo tukimanyi gye bagamba agati ebintu abitaddemu science ebintu byenda babitaddemu science kiba kitegeeza ki bateekaba ebintu abitaddemu science abataddemu okubuzaabuza abataddemu okubuzaabuza n'okubba bba okutategeerekeka n'obuferefere kakati ffe twapimye ebintu bino wammanga bannayuganda twagala kubasaba tetukozeseza kukyamuka oba obutafaayo kambabulire bino wammanga nti waliwo ensi nyingi eziyise mu kalulu mu kiseera kino nga nazo zibadde n'obuzibu oba oliawo obusinga n'obwe uganda twagalawo amaka gaffe netwesibira mu maka netuggalawo buli kimu netugaka tubeere wano tugobawo obulwadde tebukule uganda ensi ezitulinaanyi nga tanzania n'okugalawo teyaggalawo buli kimu kyasigala kirinomu wetwogerera olwaleero abalwadde b'e uganda basinga b'e tanzania obungi abataggalawo ensi nga malawi ezibadde mu kalulu ensi nga burundi zibadde mu kalulu naye namba zaabwe tezirinya kiriawo kitiisa nti kwe tusinziira tweraliikirire tugambe mu tugende mu kalulu ak'okubuzaabuza nga bwe bakola ki nga bwe bagamba bo kye bayise science ekisooka kya byonna ssemateeka yaffe eya uganda oyo science temumanyi terina weyogerera nti eri ekintu kye bayita scientific election katwagala babuuza ekwo okulonda kwe mugamba okwa science mukufubutulawa kuba teriyo teeka na limu yogera kulonda kwaki kwa science ekyokubiri bo kye bayise okulonda kwa science mukwekukubira kampeyini kuki ku radio tetwagala tubabuuze bwe tubanga kampeyini tugenda kuzikubira ku radio olwokubanga tutya okukwatibwa obulwadde abaffe tunakalondera ku radio ne tv awo tetuzisinkane wali okulondesa waliwo omulondesa abeerawo nayiza akapapula n'akakuwa bwakwata akapapula nange nkakwatako akusemberera nakumpi nnyo waliwo abalondesa boosanga nyaba erinnya lyokwani n'otunulawo awo nakubeera kuzisinkana kati obwo obukodyo twabubuuse ekisooka kya byonna bategedde tugenda kukuuma akalulu kaffe na mutima oba twagala oba tebaagala ekyokubiri babaddemu okusindikirira emmeme nga batidde Kyagulanyi nga balowooze banaleeta sayansi tujja kutya tuve mu kalulu kubanga tumanyi bagenda kutubba ekisooka twasazeewo babosi oba baadde balowooza tujja kuva mu kalulu awo beerimbye Kyagulanyi agenda kuba mu kalulu na mutima oba tutya oba atya akalulu agenda kukabeeramu bagala obuganda okumuteeka ku baloti pepa oba atya ajja kubeerako tugenda okuba akalulu kaffe bagezeeko bakabbe oba tutya tujja kakuuma temukakuume kati bayagadde babagobe mu kukuuma akalulu mwe mulowooza abasinga obungi mukitunulira mu kampeyini ne mugenda kutunulira kampeyini z'oku tv no ku radio bagenda kubagana okukuŋŋaana ku polling station nga babala obululu nti kubanga mirimu okulwala mu ddeeka ffe tubale obululu tunaabategeeza babulaza ani agenda okukkiriza eyo tujja kubeera ku polling station babale obululu nga weetuli bwe bamala okugatta obululu njagala kubasaba teri kugenda kakwebaka tulondola bokisi z'obululu gye bazitwala bwe zigenda kugombolola bwe zigenda ku disitulikiti bwe zijja e Kampala fenna tusibira Kampala kukuuma kalulu na mutima oba baagala oba tebakola ki akadewo sayansi basanze sayansi naffe twamusoma tumutegeera njagala bagamba twebereremu tulemeze scientific election gye bakola ki bino wamanga mubiwulirize eri ensi ezigezezzaako
okugamba nti kazikolere obululu ensi nga South Korea. South Korea yayingira akalulu nga balina covid mungi nnyo ne bagamba tukole tutya ne bayingira akalulu. Bwe bayingira akalulu bakola bino wammanga. Ekisooka bakama b'ensi tebakolawo nteekateeka egaana bantu kwogera kugenda mu bantu. Babaleka bagende mu bantu naye nga bakimanyi nti obulwadde bwali bungi nnyo mu kitundu. Bo bennyini naffe tuli bantu tutegeera. Mu kiseera we twali tutira obulwadde naffe twagamba abantu baffe mu ddeeka tumale okwetegereza ekiri ebweri bwe kikola ki bwe kifaanana. Bwe tugenza okwetegereza tugenza okulaba ng'abaami bano bali mu kulya buli kasate ka covid akajja bateeka ku mumwa. Mwakiwulidde? Mwakitegedde nti abasawo batandise okwekalakaasa? Olwaliro amalwaliro agamu abasawo abadde bajjanyo abalwadde ba covid tebakyaliyo. Naye nga ssente zaffe ez'omuwi w'omusolo gyeziri bazikuŋŋaanyizza. Bakoze bino wammanga. Bakuŋŋaanyizza ziva mu bannayuganda obutono bwe balina babo baggyeko. Bagenze mu mawanga amagatte bayewoze. Beewola ku lwaffe era ffe tugenda okusasula n'abaana baffe n'abazzukulu. Baddidde bajeti ya Uganda bakyusiza buli kimu bakitadde mu malwaliro. Bw'ogenda okubuuza ssente eziriruda eza covid tezikola ki? Teziriyo. Bw'ogenda ku radio gye batusindika musajja wattu Kyagulanyi yamaze kwerwanako okugenda ne ku Kyabassa. Abasajja abo baali bamugobayo nga batiisatiisa dda rediyo y'obujjajja nti bwe mumukyaza ng'ensi egeetabuka. Muwulidde wano abakulembeze abalala bagenda ku rediyo endala ne babagobayo, bagenze ku TV endala ne babagobayo. Bwe muba mutugoba ku rediyo kati ole bwe bunaatuuka mu biseera by'obululu kigenda kuba ki? Eriyo rediyo ze tubale tubeerako ne TV. Olwaliro olw'okututya ne TV zigenda ziga nti lekera okujja wano kubanga oyambala akaki akakoofiira. Kyokka eyo gye baagala otusindika. Bannayuganda bagenda okulonda bawola emiliyoni 40 naye abakwata obusimu buno buseereza bali miliyoni ezi beboka be banaalonda. Tukimanyi nti bwebeera social media tubasinzaayo amaanyi. Naye tukimanyi nti bannayuganda abasinga obungi obwavu bwe tubaddemu tebubasobozesa kukwata masimu malungi gano agasobola okubeera ku mpuliziganya. Tukimanyi nti gavumenti tesobodde kusaasaanya amasannyalaze kugatuusa ku bantu bonna kusobola kubeera ng'asobola okufuna emikutu gino egya rediyo oba egya TV. Abantu abo nabo balina eddembe erironda ng'ate alonda from an informed point of view nga gwalonda amumanyi amanyi n'ensonga lwaki alina okumulonda ng'era yamulabyeko. Tugamba bino wammanga scientific election twagiganye. Okay? Twabiganye bannange twabiganye. Twabiganye kubanga twagala Mutebeeri. Batunaazolewa ne tuzolewa tugenda kwebaka bagende. Tulina okulwana kati ebyasayansi twabikoze eki? Kubanga Entebbe tujjagalira ddala si byakusaaga. Tujjagala nga Robert Kyagulanyi yatuddemu. Tuwuliriza. Kati bannayuganda kino nakyo kankigatteko lumu kiggwe. Mmanyi nti Robert Kyagulanyi mumwagala. Era mmanyi nti mugenda kumulonda. Ne pulezidenti yenna yeetaaga paalamenti okubeerayo. Bwe mulonda pulezidenti ne mutamuwa paalamenti eneemubeezaayo Kyagulanyi gwe twagala ennyo tajja kuba ndala bajja kumuggyayo. Kati bwe tuba tunoonyeza Kyagulanyi obululu mutunuulire n'abantu baffe abeesimbyewo abagamba nti baagala Kyagulanyi nga n'emitima gyabwe mugikebedde nga kyegitegeeza ku paalamenti mubasindike tumukuumireyo. Bwe mutabasindika bajja muggyayo. Tugenda kukola tutya? Tuganye science election tugenda kukola tutya? Tugenda kukola bino wammanga. Enkiiko tugenda zikuba oba baagala oba tebaagala tujja kuzikuba. Bwe tubayita temututiiririra mujje tubeerewo mu nkiiko ze tugenda okubeeramu. Kyenkakasa nga nawe okikakasa tebalina buduukulu bumala kusibiramu ffe ffenna. Naye banaagamba nti Nambole kafuuka kaduukulu tekasobola kumalawo bannayuganda baagala Kyagulanyi. Kati mwe buli Kyagulanyi wajja nga musonga temumutiiririra. Kyagulanyi ayinza okubeera ayagala kunsimbawo mu 2024 ng'ateekateeka naye mmwe mwamugamba nti jangu kati tukwagala kati. N'olwekyo bw'aba asazeewo okwebeereramu naffe n'atubeererawo nammwe mumubeereremu. Tukiteganye mumubeereremu nga mukola ki? Tolina Kyagulanyi. Tugenda ekyo nkitegeeza kino gwe tandika kati.
oba oyagala bwa kansala ng'oyagala akakofiira kano oba oyagala bwa MP tandika kati okunoonya akano obudde tebuliiwo Gayi yatandika dajjajja mumulabye no ku covid sebo radio zonna baduumira nduumire mwe bannayuganda mukimanyi nti Uganda yakola etteeka tewakitiibwa President Museveni bw'aba ayogera TV zonna ne radio zonna oba zaagala oba tezaagala zinakubeera ku mukutu kati etteeka lye limu yalikolera Kyagulanyi bw'aba tesobola kulikolera Kyagulanyi n'abalala beesimbyewo lwaki tukkiriza ogenda mu nkola y'emu naye ffe tugenda kujja gye muli tubasaba bwe tujja mubeereewo tebalina pikapu za poliisi zimala kutuyoola teziriiwo tebalina buduukulu bumala abamu tujja kukkiriza bajja kulyako nze kambabuulire nze nkimanyi kana akakaya kenyambadde kakimanyi ajali tekyuka essaawa yeyo weeba etuuse naye nze okufa byekisirusiru nti nafudde covid was Fazali Nfantaasa Kyagulanyi nebagamba nti yabadde na Kyagulanyi mu lukiiko kiri okufa ebyebusiru nti omusujja gwankuta nengana mu ddwaliro ng'eddagala teririiyo Fazali bankuba amasasi nga ni mu lukiiko nga nfiirira eddembe ly'abantu n'abantu twagala kubasaba twebereremu bano bagayi batukalagasa nabeera nabo emyaka mingi buli kaseera ogambe ttamu eno tadda najja n'abeerawo neyeeyongera bwe tuteegendereza bw'ata addako mumumanyi ng'ava mu nju ye ffe tuli basirusiru ffenna tetulina magezi twagala kubasaba twebereremu ebyange bingi naye bitono abakyala muli eyo abaana mwe tebalina mirimu muveeyo abaana abawala muli eyo mulina abaami bammwe abasajja abaana abalenzi tebakyesobola kubeezaawo maka kubanga obulamu buzibu temulowooza nti abasajja b'ennaku zino bafuuka bufuusi bakodo tebalina banaabawaaki bwe babeera balwana tubeegatteko tulwanire wamu otalo tujja kulugusa nagale lwakanda kasa tujja kubakanda ninga tulwanira wamu mpolampola kakati mwe abantu njagala kubasaba abantu ba Uganda temweyisanga aba Buganda nze ni Muganda naye kanjogere ku ekyo abantu ba Buganda abanyoga nti ayi Ssaabasajja Kabaka w'oligwa wendigwa Ssaabasajja no bwe yali agwa mu 62 abagwa baali batuna basinga baabuuka bubuusi ne banoonya gye balaga tukwataganye bwe tugamba Bobi nti w'oligwa wendigwa tetwegenda kulekerera Bobi wadde omulwanyi yaffe yenna omulala yenna singa abeera n'ekizibu n'ebigambo ebyo kulwa Katonda n'ensi yange nwanirira Kyagulanyi n'omutima gwange n'amanyi gange gonna byonna bye nakola nga nwanirira NRM ku luno olukuba lw'enkuba ngenda kukubisaamu emirundi Katonda yeebale Aisha kwa tulina mulundi kuno tumwebazani Sura kwa tulina musimu no tumwebazani Katonda webale nnyo People power yadde enjala ebaluma ne mu luyimbye mumalako kakati bannange butabaliisayo kambayitira essula Kidandala akola nga mobilizer akulembera head of mobilization sebo tutabbire wetegese nteekateeka eryetya ensi eyagala okumanya naddala abantu baffe abagwa mu informal sector webale nnyo sebo People power, our power, people power. Neyanzanye sebo omukulembeze wa informal sector wamu n'obukulembeze butwala ekitongole ekyo ebigambo byate bigenda kubeera bingi kantandikire ku statement omukyala n'abakoba gyava okuwa edakikanga n'emabega omukyala n'abakoba abakutegeeza eggwanga ekisooka agambye bagenda kuwera Kyagulanyi Ssentamu okuddamu okudda ku radio yonna
lwansonga nti ebigambo byayogedde jjo byasikudde nnyo emmeme z'Abannayuganda. Ekyo kimu. Ekyokubiri, omukyala n'abako bategeezezza eggwanga nti nno Mwami Kyagulanyi bwe yavudde ku leediyo era n'akuba olukuŋŋaana naye olugenda kuwerebwa okuddamu ogenda mu maaso. Naye ate bw'abadde ayogera n'aseerera n'agamba nti nno ebyo bijjawo ekiwaanyi kyabwe kye baasiba nti waliwo COVID-19 nabo kyalina okuteekawo lockdown mu ggwanga. Baba abantu bamubuuzizza nti nno abantu abawerekedde Kyagulanyi bonna bakwatiddwa ekirwadde kino namugamba nti nedda. Twagala okutegeeza President Museveni wamu ne mukyala n'abakooba bagenda kuzibuwalirwa nnyo okuwangaaza obulimba buno nti bagenda kukumya Bannayuganda mu mayumba gaabwe paka mu January w'omwaka okukola ki ogujja akaloweka n'abeerawo. Tewali kisumbwa President Museveni. Ekimusumbwa kye kyabaddewo jjo nti Kyagulanyi agenda ku leediyo aba yahogoye eddakiika 10 ng'ebweru wakoze eki wajjudde abantu ali kimusumbwa kyala kyonna. Era njagala okutegeeza President Museveni nti nno yeerwaneko nnyo kubanga nomination ya Kyagulanyi eri mu bukadde 5 bwabaki omwakitegeeza obukadde 5 bw'abantu nga butambula nga bugenda kuwandisa Kyagulanyi. Awo President Museveni wajja okufiira. Era ekyo kisinga omukola ki omusumbwa. Bassebo ne bannyabo njagala tukomewo munda mu kisini tumanyi kigenda mu maaso. Tubadde nga tubagamba amakubo gali abiri agatwala obuyinza. General Nusifa mpulidde ng'akikoonako. Bw'otakwata mmundu okutwala obuyinza okozesa amaanyi g'abaki g'abantu. Mu 1980 President Museveni ne banne nga bamaze okuwa obukulembeze bw'Obote baamugamba tugenda mu kalulu. Naye kasooka kwatamu tugenda muki mu nsiko tukozesa amaanyi ag'emmundu okuggyako obuyinza. Mwami Museveni yakwata kkubo lyaki lya mmundu. Ekkubo ery'emmundu amakubo gali abiri bado okutta emmundu ogenda mu maanyi ag'abaki. Ekisinde kino ekya People Power kimiddewo ku maanyi ag'abaki. Eyo nayo ekkubo erikwata obuki liri mu ssemateeka. Mu ssemateeka bw'okwata emmundu n'ogenda ogezeho okugyawo gavumenti n'olemwa bakutwala ku kuki kalabba. Naye ate bw'owangula ng'okola ki ng'ofuka president. Enteekateeka egenda mu maaso kati mu kisinde kya People Power tugenda kukozesa amaanyi ag'abantu okwata obuki obuyinza. Etwala tulalike President Museveni nga bwe yayogera mu myaka gy'ekinaana n'agamba nti mwami Obote tukutwala mu kalulu kasogezaako n'okazanyiramu tugenda kuggyako obuyinza. Tutwala President Museveni mu kalulu kano akajja bw'akazannyamu tugenda kumuggyako obuki obuyinza. Ekyo Bannayuganda samukitegeere bulungi. Ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza tugenda kuwangula President Museveni n'ebitundu 7 ku buli 10 eby'obululu. President Museveni kamutanda akole ensobi agezeeko okulemera obuyinza tugenda kukozesa amaanyi ag'abantu okumuggyako obuki obuyinza. Ekyo tetukirumamu. Njagala wano alina lo emala ng'ategeera kitegeeza okuggyako omukulembeze ali mu ntebe omuggyako obuyinza tukozesa amaanyi g'abantu wanike ekikonde. People power, our power, people power. Njagala onye nnyo omukono gwo uli amaanyi agaliwo bagasa okuggyako President Museveni. Amaanyi ago g'owulira mu mukono gwo ge tugenda okukozesa ogamba Mwami Museveni tukoze ki tukooye atuviire. Ekyo kitwawula ne mukadde waffe omu abadde akulembera olulira opposition atugamba tugenda kuggyako Mwami Museveni era tuwa ntandikwa. Akibagamba bugambiramu n'azigako n'akola ki? Ffe tugenda kukozesa amaanyi ago gennyini okuggyako abaki okuggyako ki President Museveni. Ekisinde kya People Power kiriyo ebintu bibiri eby'enkizo. Wonna gavumenti we zigudde e Tunisia, e Morocco, e Misiri yonna mu Egypt beesigama ku bintu bibiri. Beesigama ku bavubuka ne ku informal sector. Kya mukisa mulungi nti ebitongole ebibiri ebikyasinze okutegeera People Power kubawo omubalawo. People power! Informal sector be basinga okunyigirizibwa gavumenti eziba ziriko. Abaddako babeera bato, young generation. We twogera kati mu ggwanga ebitundu 8 ku buli 10 ya Bannayuganda biri wansi w'emyaka 35 egy'obukulu oba egy'obuto. Waliwo akiwakanya. Abo bokka ne bagamba nti kabaveeyo balonde Kyagulanyi. Abo bokka ne bagamba kabaveeyo balonde ki? Njagala bakase mwenna abali wano. Singa enkyaka bagamba nti baladdewo ballot boxes ku buli polling station mu ggwanga lyonna ne basuula akalulu tuwangula n'ebitundu 75 ku buli 10 nga nkozesezaawo bokka baki abavubuka. Naye ate
ennaku zino waliwo buno butandise okutwewuunyisa naddala ababeera wano twatandise okufuna ab'emyaka 5, 6, 7. Madamu Aisha Kabano nonjulira chairman kati essaawa zino essimu zonna ezijja baga nti nafe ab'enkaaga temutuleka, nafe ab'ensanvu temutuleka, nafe ab'ekinaana. Bwe kiba nga struggle neekulembeddwa abavubuka ne informal sector neyeegattibwako bakadde bafe ab'emyaka emikulu, ekyokuwangula Museveni kyawedde dda. Kati essaawa eno byemulaba bigenda mu maaso wano tetukyetegekera kuwangula Museveni, katwetegera nga tugenda okukwata mu gavumenti. Kyomala tuli mu kusettinga wano ani minisita waaki, ani akulira biki, ani akulira ekitongole kino, tuli mu kwetraininga tugenda kukwata tutya gavumenti nga mwenna mulimu. People power, our power, people power. Ekigenda mu maaso naddala mu kitongole kya mobilization ngazi si yange nga Sulaiman Danda, buli omu ali wano oli mu mobilization lwansonga nti ekkubo linabagamba erikwata gavumenti eri abantu, omuntu amobilizinga munene omulala n'amobilizinga munene omulala n'amobilizinga munene, tuweza ki? Tuweza numbers. We twogera kati tiimu ziri mu field, mu Busoga, mu Western, mu Eastern okulaba nga tuteekawo amatabi okuva waggulu paka wansi agenda okulaba ekisinde kirina abantu bangi ne tumukiteekamu mirandi ekigenda okuba nga kikiwa direction kikola ki ekiraga. So nsaba abantu balaba mwenna buli omu gyali tandikira w'oli okolese kyolina okole kyokola ki kyosobola. Oba oli ku kyalo, oba oli ku muluka, oba oli ku Ggombolola, ffe tumaze okwesetinga otwogera nga tulina enkiiko ku buli kyalo, ku buli muluka, ku buli Ggombolola, ku buli district ne constituency ezigenda okuba nga zikwata wamu. Chairman kyoyogeddeko njagala ndandike buli muntu alowooza nti agenda kukwata mu kalulu ka Kyagulanyi. Ebox emu yokka ku polling station egenda kubeerako abantu nga 10 nga batebeetegeera naye nga buli omu amaaso gali kuki gali kalulu. Tewali agenda kukwata kalulu kano wano mugenda okulabira amaanyi g'abantu okuva Ekisoro mpaka Ajimani mpaka Kabongo mpaka Busia. Ago amaanyi tumaze okugazimba. Waliwo wano abajja buli kaseera buli mwagamba banayize munteeke wano njawo okwebaza bannayuganda mwenna abali wonna ebweru. Buli simu ejja wano buli omu asaba buvunaanyizibwa ate ekisinde kikola ki bwe kitambulira. Ow'Ekyengera asaba buvunaanyizibwa, ow'Ekisoro wetwogera kati ate nga baddala wetwogera kati essaawa eno sigenda kwogera amannya ga mukulu omu ng'ogere omukulu omu gavumenti avuddeyo n'atugamba nti nze Bushenyi bali mu kutongoza ofiisi y'Ebushenyi wenjogera kati essaawa eno agambye nti bannayeffe okuko butuliko ku kizimbe ekyange mbawadde ofiisi mukolereko buki so olaba w'Ebushenyi ye amaze okulengera ensonga kati gwokyangamba kisebo mukulu w'Ekyengera ogamba ki? So basebo ne banyabo ekisinde kiyimirawo ku bantu buli omu agenda akola ekyasobola tandikirawo oli okola ekyokola ki kyosobola. Tubakakasa ekisinde kyo kisimbudde kirina amaanyi mangi. Nze mbadde mu byobufuzi emyaka 25 natandika mu 94 Aisha wayi n'ekyamaani Nyanzo n'abaddeyo ebbanga. Mbabuulira amazima ebisinde mbadde kisinde lini kibadde muva mu 96 IPCFC sirabanko kisinde kirina amaanyi ekisinde kya mulundi guno. Sirabanko kisinde era njagala mpeereza obubaka eri bakadde baffe abakyebuzaabuza bano simanyi aba Nobert Mao n'abalala tuve mu kwebuzaabuza. Ekiwandiiko ky'olwaliro ekirikkirira ku kisenge ani akulembera ekisinde Abannayuganda basazeewo. Luli badde nga batuwooza nti kati mulinde abakulu bamale okutulamu eyo mu kasenge mulinde omukka omweru gwe basazeewo. Bannayuganda kuno baabuuse ekisinde bakisaliddewo wansi. Bannayuganda beekozeemu omulimu nasalawo kandidati yani. So tuleme kuddawo kwebuzaabuza ate kwetoola mbaddaisimanyi kyerowooza kyebuuza ku bantu wali bantu bemwebuuzaako abantu basazeewo dda ani agenda okukulembera akaluko omulungi. Nabwekityo mbasaba abakulembeze tetumenya abantu mitima, abantu bakoze eki basazeewo ani agenda okukulembera. Ensonga gyagala okumaliriza nayo basebo ne banyabo mu kisinde nga kino aba informal sector n'abavubuka njagala mbawo obubaka buno mukutegeere bulungi. Tubadde mu bululu buno abasinga bajja kunjulira nga tulwana okusika informal sector n'abavubuka beegatte okukyusa obukulembeze bw'eggwanga. Twakikola mu 96 tukikola mu 2016 abavubuka mubadde mwakola ki
bamugamba nti ebizibu ebyo abachairman Nyanzi bakidandala abanusifa ababeera mu ebyo naye ku mulundi guno ekitali kya bulijjo nga abavubuka bonna baayimuse ne bajja mu kisinde kino ne informal sector ne bajja mu kisinde kino mbabuulira mazima tewakyali ku wannaanya kwonna tugenda kukwata obuyinza bw'eggwanga lino bwe mwabeere mugumu tunywere bunywezi bwe bawula activity tambula butambuzi ekintu ekisinga okubeera ekikulu ye chain of command ne discipline ekisinde kino basewo ne bannyabo kikyalina advantage emu ate ye disadvantage yakyo nti abantu bwe bajja mu bungi bwe mwaba gyakoze eki yavudde wantu inamu tumamu ne bambegana bonna babeeramu naye kasita mukamawo oba komandawo akuwa command ogeza n'ogikola ki ava ku command ojja kukuba bukubi bwe nkugamba nti ndogenda obeere mu kifo kino bweyimirire awo saagala tongambe ndayimiddeo ngasitaki naba nevaawo bwebeerawo bwe nagambye okole ki obeere oba tanakyolaba oba tanakyokola gweyimirirawo okole ki chain of command bagamba no discipline ogenda kutambula bwoti owete koona oddemu otunula eri okole ekyo ebisigadde obikole ki obitulekere tugenda mu kalulu naye nga mulimu n'oluki tugenda mu kalulu nga mulimu n'oluki so buli mwanywere waali people power our power people power omukulu abagambye chain of command order ni order tugenda kola nga ki nga maje tugenda kola nga ki maje gennyini enwana yaffe yakyuka tukozesa ebigambo ne action ate action ye erimu okuzoganya robado baki people power kakati twagala kuggalawo naye mbadde nsamugumiikize baweeyo abasajja basatu abali mu lutalo wakati abalwanyi abazoganyi njagala yimirira omusajja ono katutuleyo obugambo abali katwange okwogera nyambosa amanya n'eddoboozi agaba Anthony oba Bobby Yanga nga ndi munyankolo okuva mu district y'e Kamwenge nze ndi mu people power neteri yampita mu people power nesalirawo nzeka era babadde boogera wano ne bagamba chain of command naye muli bamukisa basajja mmwe singa bano abasajja tebatukwata ku mukono ne bagamba wano Bobby Yanga kwata mpola mpola mwe singa muli bafu kubanga amaanyi tugalina basajja mu amaanyi tugalina n'abasajja bano tebaagala fujjo era pulezidenti wange nkwebaza nnyo weebale taata tukwagala nnyo buli wamu twandiyagadde buli wobeera tubeerewo naye nze tekirina kyekinyamba okubeera wano nga sikola mirimu ate nkya nenviiramu awo nsobola bandwana nze sirina kifo kyenjagala mu people power zino zinformal sector bonna gye bali naye nze ndwana kulaba nga tugusa ekintu kino omusajja nga tumutuuza ku ntebe nze sirina kifo kyenjagala nti ate ndwana nze njagala mbeere kyamaani kino so bannayuganda eno yesaawa waliwo akukubira akasimu nakugamba nze ndyene mubende naye mbadde njagala obukulu bwewe nze waffe teri yanonda ti jangu otukulembere naye nasalawo nenyumirirawo nengamba nze wendi era kati tukivuge era abaana kati banzikiririzaamu bannayuganda ago ge maanyi g'abantu ate bwe balaba ng'okikubye bagamba ono yasobola so mwebeereremu nze mwandabyeku e Kamwenge nga nkikuba abasajja baatidde nnyo eyewaffe gye basinga okubbira obululu babubba sigenda kubalimba nti babalonda babubba era natuteyo kamera mwalabye nga buli omu alwanira kamera banange katuyimirire mu kamera omusajja twamukoowa okitegeera era bino byateekawo babiyita batya comedy 19 comedy eyo comedy 19 wamwe ssebo bassebo akazannyo ako mugenda kafiira muze ndiwe Kamwenge madam so e Kamwenge basazeewo era bagamba ekiba kibe omusajja oyo alina okugenda bamutusibyeko nnyo ewaffe obwavu buli mwalabye essomero mwenasomera banange ng'omwana atudde mu kiraasi tosobola kusoma nga olaba ekizimbe kigenda kukuba kati gwe ofuna otya so banange eno yesaawa ffe twasazeewo banyankole bakiga twagambye tulina okwegaata ku Kyagulanyi era omusajja alina okugenda mbeegayiridde temugwamu maanyi kateeri banange yokwogera bibadde bingi naye obudde tetulina nze mwendi era nalayira okufa bwe kuba kufa nja kufiiririra nsi yange people power our power teri kuzikiza webale nnyo informal sector mugiraba maaka kuba omubala n'ebigambo bibiri byokka people power our power people power neyanziza nnyo mukama wange kitange mu struggle chairman Nyanzi okumpa omwaganya
mpayemuko wamu ne baganda bange bavubuka bannange bayuti bannange eddakiika 2 okusookera ddala ndi musanyufu okuba nti ffenna tukuŋŋanye ne tuba nga tulina endowooza ezimu oba endala zetukubaganyako ebirowoozo ezitwala eggwanga lyaffe muki mu maaso ekyo nno kirungi nnyo kirungi ddala ate era ndi musanyufu nnyo okuba nti omulembe guno eno oba sizoni eno abavubuka ffe bineno twali tetubyenyigiramu twali tubirabanga katemba twali tukirabanga ekitasoboka Museveni nti okuvayo omuntu n'avaayo ddala ddala nga Kyagulanyi okuvayo n'agamba nti nsobola okuggyako Museveni twali tulabira ddala ng'ebintu ebitasoboka naye ku mulundi guno tulabira ddala nga tusobola okuggyako Museveni mu ddembe ate era wakozesa ekibuli ate era nakyo tuba tusobola okukola ki so mu mbeera ng'eyo gwe wenna ali eyo oli mukulu nga pulezidenti bw'akyogera teriyo coordinator yegwe osobola ozannya party ghetto speaker gyenzannya osobola okuzannya party Dennis gyazannya osobola ozannya party Bobby Yanga gyazannya wamu ne bakama bange kino ekintu kinkakatako naawe ali eyo akyebalama kikkakatako so mu mbeera ng'eyo let's come together and raise up our voice bano bakyali tugenda batwala people power ghetto speaker for God and my country ebigambo by'abaana abo mubiwulira ya serious lumu yangwa mangu people power people power amanya Lieutenant Lumu Ronald era nga nze nkulira security mu kakiiko aka tax force sigenda kwogera bingi abavubuka njagala mumanye nti kino ekiseera kyakuleeta bukulembeze obugenda okuba n'essanyu n'emirembe mu ggwanga tetugenda kukkiriza muntu yenna agenda kubuzaabuza bannayuganda kubakozesa nsobi era omuntu yenna n'agamba senga Museveni akamutana n'agamba nti alemezaawo ebyo ebigundi byabwe simanyi sayanti biki ebyo tetugenda kukkiriza bannayuganda mwenna era nganze akulira defense ngenda kunga eggwanga lyonna Museveni tugenda mutwala nga kakaaba people power people power ambayitire balamu eyakavamu enaalimu people power our power people power chairmanyazi neyanzira sebo neyanze basebo ne banjabo nange nkyali mugole ng'omwogezi waffe basebo ne banjabo kye tutagenda kukkiriza nga bannayuganda abamu twabadde tukyebase twagolokose ne tugatta eddoboozi lyaffe kubatambula abagenda okugenda mu maaso nga bakulembeddwa Kyagulanyi people power basebo ne banjabo akalulu ka science twagala kusooka kubuuza President Museveni yeekuba nnyo gye ye kennyini bwe yali ku TV yatugamba essimu za taaki tazimanyi akozesa katooki katooki kwogenda okukubira akalulu taata President Museveni twagala okuba nga kwegamba simanyi oba yebaka weebasi n'amala n'agolokoka n'abawamuka n'ayogera bwakeera ku makya naggalawo eggwanga nga tulina omulwadde omu tuli mu balwadde 8 eggwanga liggule lwaki tetugenda mu kalulu ne tumukuba akalulu ye kennyini n'agwa ngakkiriza basebo ne banyabo twagala okugumya abavubuka abatannaba kwebeereramu bavubuka bannange abali myaka gyange abakadde tukitegedde nammwe mubadde kati mwategedde mubadde mu kulembe lwa ndiga mugolokoke engeze empologomeze basebo ne banyabo tubadde mu kisiro nga kikulembe lwa ndiga kati empologomeze basebo ne banyabo tugenda kuwangula eggwanga lino n'ebitundu 8 people power our power neyanze kale tugenda kuggalawo katufune omwogezi omugabo ekya siika nyabo era kyobuuza nimiro kyogere mangu nnyo people power bannayuganda kyetubagamba kiri kimu nze sibalamusisa tugenda ne tubeerayo wansi ne tugamba abantu bamaama ne bataata kiseera kyaffe kwebeereramu lwana otegeera nga kyebakugamba kituufu ng'omwana we afunye pointi ezirina okufuna gavumenti nga taweereddwa ng'omwana yafuna pointi entono aweereddwa ekyandibadde ekyomwana we lwogenda otegeera nti olina okuwawamuka weerwanirire lwogenda okutegeera nga mmwe bannamawulire nti mu butuufu promotion ebadde yiyo n'obuzaabuzibwa lwogenda otegeera nti mpawamuke munnayuganda lwogenda waliwo betugamba baneetwetaaga enkyukakyuka nakugamba gavumenti ezinajja zinatuwa ssente bannange tetwetaaga gavumenti etuwa ssente era wakati mu bantu okulowooza nti gavumenti zigenda bawa ssente bava ku mugendo omutuufu
omutuufu ogugenda okukyusa eggwanga ne batandika okwerowoozaako bokka ne ssente gavumenti zebasuubiza munnayuganda kyeyandyagadde si gavumenti muwa ssente okutunuulira omwana we ng'afuna ebyenjigiriza ddala ebyenkanira ddala mu ggwanga li kyekyo munnayuganda kyayagala tetwetaaga ssente okulaba nga nsobola okugenda mu ddwaliro ekkulu nga buli kyuma ekirina okukola ku bulamu bwange ekisangayo ate tebajja kuŋŋamba kino tetukirina genda enakasero kyekyo munnayuganda kyeyeetaaga tetwetaaga ssente wabula bye twetaaga tubimanyi ne mu myaka 3 n'okusoba tukimanyi nti bibalemeredde mutuyambe mutuviire mu mwoyo mulungi ate tukugaagaana wemunagamba zi rediyo zemugamba Bobi Wine twasiiba nga tuweereza omuyimba ne tuzina kati tetugenda kuzinira ku buyimba tugenda kuzinira ku nkyukakyuka kubanga tugyetaaga bannange we are crying for change. That is it all. We are crying for change. We need change, and the change we need as Ugandans, we know the exact change we need. We don't need the change whereby the president is going to give us money, but the change which is going to help each and every Ugandan, that is the change the Ugandan are crying for. Twagala nkyukakyuka. Muliro omusajja wa bodaboda ono people power amanya n'eddoboozi Ssematimba Ronald chief coordinator bodaboda mu ggwanga lyonna bannayuganda ekisookera ddala ababodaboda nkimanyi bulungi nnyo buli omu kati embeera egenda maaso mugiraba nvayo n'eddoboozi ery'omwanguka ekyabaddewo eggulo mwakirabye ababodaboda tusobolera ddala okukyusa eggwanga lino ekisooka ebiterekete biriiwo tetwagala scientific election era amaanyi gonna ge tubadde tukozesa okusomba abantu tugenda gakozesa kati kutunuza mundu eri mu 7 ey'abantu ey'ababodaboda abawagizi ba Bobi Wine mwenna mukimanyi bulungi nnyo era abandaba mujje muneegatteko tusobole okubeera nga tununula eggwanga lyaffe Uganda amanya n'eddoboozi Ssematimba Ronald. Leka tumalize n'ekisiita Lucifer atuwe essaala mugumiikirize tumalirize bulungi siita wa Uganda. Yeah, people power. Nina engombe egamba nti a people united shall never be defeated. Kyobola banjagala nnyo era nnyumira nnyo abantu abeegasse. Nina ebigambo bibiri. Ekigambo ekisooka simanyi kamera ziri eri. Ekigambo ekisooka kigenda eri bazadde baffe. Bazadde baffe mutwesonyiwe. Mubaddewo nga mulonda, mubaddewo nga mutulaga enkyukakyuka gye tulina okulwanirira. Kati tuvuddeyo tukuze tuli bavubuka twagala enkyukakyuka ate mutusikaasika mutuzze emabega mutandise otugoba mu bika mutandise otugoba ku mirimu mutandise otunyiigira. Naye ensonga eri emu nti newe munaatuzaalukuka kati tetukimanyi 2021 Museveni kyetuli naye newe munaatuzaalukuka kati ne mutugoba ku mirimu tumanyi nti essaawa zino era nga 2021 mu myezi ena egijja Museveni kyetuli naye era obwannakyemalira tugenda bukomya. Ensonga ey'okubiri egenda eri bavubuka bannange tugenda mu biseera bya kampeyini ndabe bangi nga banona empapula ku kitebe bulijjo tubanoonya nga tetubalaba naye bw'oba onoonya empapula totuula ku kyalo bw'oba onoonya empapula ne bereti mbalabye muzigula muzambale mutandike otambuza enjiri posita muzikube kuba tukozesa ssente zaffe nga bannayuganda siwulira jja nnono olupapula wano oguze bereti ate otugambe mbu bannaye nga temumpadde essaati zaggaba fe tetugaba bintu nga mwami Museveni ebintu byaffe tubikozesa ssente nga bannayuganda ne tubibunya mu bibuga ne tubibunya mu byalo. Mwebale nnyo mwebaliye ddala tera tuyimirire mitala Lucifer tuwe essaala Lucifer nga tanajja bagaayi bano beezoleya okumanya beezoleya oli balama omuzuukufu malina balama omwebafu n'omuzuukufu balama omuzuukufu yanzukiza ebigambo byayogedde baatugamba tulekeraawo okusaba tumanyi ne bagamba terikola kintu kyattaka kyonna mpaka bino nga biwedde. Olwaleero abasirikale balumbye omuzikiti gwa William ne bagusalako mbu bagenda gukwasa abe bagadde okukwasa. Ekibuzo ne kyebuuza baguwambye gukolebwa eki kuba agambe emizikiti gyakola ki gyaggalwawo abagenda okuwamba omuzikiti bali muntu ku muntu wano babaddewo gayagawo social distance ababeera ku kabangali bali ku social distance abasirikale abo tubategedde beezoleya tetukkiriza naffe okukyebasizaamu tulumba na mutima tumanyi social distance manyi biki America ebaddeyo obulwadde buyitirivu
ne beekalakaasa tetunawulira nti ebibinja n'ebinja by'abantu biggwa mulumba na mutima terikukola ki n'ebigambo ebyo njagala mbuza ekibuuzo abaana baffe bakwata 20-30 bamala bakebera batwala mu buduukulu ekitalya abaliyo bonna be bayingiza bamala bakebera buno obugwagwa wa kika kya waggulu n'olwekyo ebyobulwadde tujja bisangayo mu maaso tujja kutambula ate n'eddagala tugenda tulinoonyereza eriwonya tujja kunywa enniimu tujja kumira obuweke bwebamira tutambule tugende mu maaso ekisookera ddala kulwanirira ddembe lya buntu na kulwanirira demokrasiya waffe akoleki asigalewo nusifa aziwinda nze nga sinasaba saala waliwo ensonga gye twerabidde okwogerako Museveni mu kaseera kano ali mu kuyingiza abayeekera ali mu kuyingiza Ntalahamwe ng'abayingiza okuva abajja Burundi Rwanda abayisa Congo n'abaleeta mu Uganda olunaku abantu nga3,000 abayingira nga bava e Zaire ekintu ekyo kyerabidde naye Museveni abo bonna baali mu kuyingiza si ba refugee Zaire teri lutalo abo bayise ba refugee abayingira e Uganda olunaku 3,000 bakyabo Museveni ali mu kuyingiza majje Museveni ali mu kuyingiza abasirikale akitegedde nti abasirikale ba Uganda tebali willing tukuba masasi nga tugenze ku street kati era member ba parliament mwenna abasirise nga Museveni ali mu kuyingiza aba refugees bayise ba refugees nga abayingiza okuva e Zaire amukondeming yo muveyo mwogere ku bintu ebiruma banna Uganda okusinga okusirika muli mu parliament muli mu kuwoza musimanyi kwongezaayo memba wa parliament mukimanyi bulungi nti mwagikwatako mwenna majority tetugenda kukkiriza kalulu kwongezaayo obudde bwa Museveni obugenda buweddeko twagala Kyagulanyi ayingire State House tetukyasobola era memba wa parliament yenna njagala buli ali kuno abagambe memba wa parliament yenna ali ku seconding ekintu kyogamba tongezaayo okulonda tugenda kubakolako ng'amateeka gye bagalagira nkowola buli munnauganda yenna aliyo ng'ati memba kya parliament ekirimidde ku fulo kigamba mbu kwongezaayo kulonda teri kwongezaayo kulonda tugenda mu kalulu oba mwagala oba temwagala ekirala nawulidde political parties baheads abamu nga muwoza mbu mwagala musimanyi maaja musimanyi mukole ntali mu government talikola ntali mu government eddako ya Kyagulanyi tubenna political parties abaliyo nga musirise muli mukwogera ebintu ebiri eyo Museveni yababulaidinze dda muli mukolagana mwe mukolera baani bassebo muganya okwogera ensonga eziruma bannayuganda muli mu bintu ebyekifo sente ezo mugenda kufana zeze emmotoka ze muguze Museveni zabawaddemu sente tugenda kubookeramu mu mmotoka ezo muganya okwogera ensonga eziruma bannayuganda wano omwana Hussein Walugembe yeeyokeza ng'alaga obutali bumativu bwa gavumenti bimemba ba parliament mwe bamemba ba parliament mwenna abava Masaka ne musirika ng'omwana ebintu byeyadda portrayinga bintu byammwe bintu byebituluma bannayuganda malwaliro temuli ddagala buli lwogenda osasula nguzi pikipiki yebagikutte ye maama ye taata ye school fees ya buli kimu omwana ne yeekumako omuliro mwenna ne musirika ensi n'ensirika political parties nesirika naye ekiseera kyammwe kiweddeko teri mu memba wa parliament agenda kutusiriwalirako mu kaseera kano twagala new regime egenda kuyingira auzubillahi minashaitani rajim Mukama Katonda omulungi nkwebaza nti n'olwaliro tusobosezza njagala okwebaza Chairman Nyanzi ono MP wa Kampala ddako nkiddamu MP wa Kampala ddako babaagala tebaagala twakoya abafere mu politics twakoya abafere bujja batubuzaabuza njagala okwebaza amagye gaffe ba Dennis Te ba Bobby Yanga ba Maka Mugerwa mwenna abaana abadde bateekawo omubiri njagala okubebaza bannamawulire baffe Bansubuga Muhammadi njagala okwebaza ba Eke Rapid mwenna abakola ku media ba Ivan Yasalawo Ghetto TV Olujulio Map Media mwenna social media zimwenna sina kye tusobola bawa naye kuba mwe mwegulya data wamwe ne mujja ne Mukama Katonda omulungi abaana bano bongere ssente bongere ssente bagule data bongere amaanyi agakola emirimu gya struggle mpaka nga tuyingidde mu State House kubanga sisobola kubeera bweru nze ni minisita ddako General Nusifa Nakato Commander Land Forces Mukama Katonda abamperekere Uganda megona pozi we are future
future in thy hand. United, free for liberty, together we always stand. Olutalo nga luwedde, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo nga luwedde, tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya. People power.